Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga walabye ne yatambude ku social media. Nalabye. Nalabye. Na ye nchala bad black na mukoledde video ne mugamba mune mbadde nsaba tuddamu okwogera ku linnya lyange. Kubanga yabadde anvumira bwerere. Kitegeera. Ate nze sivuma bantu. Abantu mbawe ekitiibwa n'omuntu asembayo wansi. Tugende mu ghetto okola charity. Abantu mbawe ekitiibwa. Nanzira muntu ye ex-convict. Ye ali above the law. Kakati katoba mateka tegamu kwateko. Bia kusanze wa ye nechilala. Muludenga muino obu kubaga nobo nane. Munange ne da, nse sina kwa kubaga no na ye. Okujia kwa mchale renamula bako nenyiga. Aina posti ya kwa Patricia. Kuluwa mwana lia wa ghetto. Ya mwandika kwa mshada. Umwana ya rala na mwandika kwa mshada aborted. Nguwa mchala chanyiza. Kubanga babana bato tuino kubanga. Tupa kumakuma baina kuimilira kufi. Renamula bako nenyigira generally and I didn't respond to her. Abantu kwe kunkubira masimu bogenda ku TikTok mchala bad black akuvuma. So gwe mulundi gwango gwo kubira okulaba anti mutaddeko ebirowoozo. Ebintu bingi nnyo bye yakuvumye. Ebyesitaza ebisaana owulira n'ebitasaana owulira. N'ekiriwo ekyasinze okukwata. Okuvuma omwana wange kye kyasinze okunnuma. Yeah. Okuvuma omwana wange. Kyakuyisiza kitya? Kyampisiza bubi ng'omuzadde. Nina bade sagana kukyogera ko baba abantu bajja kudde banonye mwana yamuvumye eki kuba nina omwana owempisa mwana omuna dini omwana omugeze nnyo gwenda mu ebintu bingi nnyo maasaawo kale kyampisiza bubi nnyo aina ebintu bye yogedde bingi ng'omukyala natuuka n'agamba n'ogamba omwana owo si wabibebe ya anti erabye ebyo ne kati katulabe ebyo na anti kati amateeka she has to come and prove buli kyayogedde kati kumande faili gena gena kukot ba faili tumazo jigulao ajaru milize bulichi ya yogedi msango chuje mumu gudeko era muzako mugudeko kumpebula okumvu mo kumpisa mwama so kubanza abantu millions of girls and women out there abe inspiring abaga matajati mune tugumira kugwe kati omuntu wavyo natani kukuvuma vuma na kwebu langa tuina na chomu koze abate kukwatibwa wako osanga na balabali igira kuye tinze mune tebanvuma basi vuma bantu nze bantu mba wechitibwa Bagamba bad black takwatwa ko taddibwa mu erambu wandi bisetolinze off the camera toti de sitide kubanga nze nkimayi mu Uganda tewali muntu ali waggulu wa mateeka nala bakulu mugamba bad black amchala muzadde ngagwe sina kindi akusinga n'obukulu nze kyenyeza okumugamba era kinamugamye mu yo nti mbadde musaba anesonywa mwaki banga nze sivuma abantu mbawe kitibwa Ne message nyinzo okuyisa kuba olutalo na ravudde ku mwami wange kumusubiza nti yawasiza. Omwami wange mwami Omusiraamu okujjako lwali bawasiza omukyalo w'okutaano. Awule tuli mugamba ne ovudde mu Busiraamu. Nene wawasa w'okubiina w'okusatu. Ebyo byadde mba okubira ku social media handles zino. Gye bwavaako n'agamba talina Facebook account. Facebook nga yavuma. Yes. Kino mwakirowoozezzaako mwenda. Anti kale we yabyogera saabira nge jege mbadde simufollowinga. Kati yagamba nti Ambadde simfollowing nga segambye lwe nnalaba gundi eyo. Why would I follow her? I'm a busy person. Okujjako era omuntu ng'alina interest nampeeza nti Hajjat kano okalabye bwe ntera okulabira ebintu ng'ebyo. Era abantu bamaze kugamba nti Hajjat genda ku TikTok lwe nnalabye nti wali ekigenda maaso. But the simfollowing abantu n'ogeya n'olaba abantu b'enfuno tuzizaako. Kikyoyagala justice ojja. Kulumiriza kugamba awe obujulizi ku bigambo bye yayogedde. Wakena nchana wa bujulizi, njia kuchita. Watake la bulaga. Anti agenda Luzira. Agenda Luzira, aligenda okuvaayo nga yanirabira, nga afunye mpisa. Ya kumanga, wayo rachwa bovuma abantu. Bani nze mpa abantu wechisiba, rachwa bovuma omuntu honestly. Omuntu wabira wawansi nyoba na bachala batunda lumonde kukubo. But deserving a respect. Kubanga ina, aina omwami, aina abana. Watu gami natuga matauli, afa msirikale nyini alimu sango kwe. Era yamukwatako ko Old Kampala niya nakubanya mavivi wansi ne yegayirira. Bakitegeera ne bamuwa omukisa ogusembayo era yakimanyi ndowooza baba alowooza nti nimba ave yakiwaka obujulizi. Katwepuke. Ate ze navudde buzibu ki bwe mana agenda n'empasa lubalutala aba alina kwogera bw'atyo. Simanyi buzibu kwe bwava naye nze nalaba atuyisiza mu kamwa. Of which analysis of the Kumaraka Kolachi.
gasirikane nebuuza nti kakati nga bad black mazima ddala ya batandikirawo okuyisa mu bantu amaaso naddala bantu abafumbo. Okay. Oli musajja nga gwe tosirikako n'omuleka. Mulimu ebintu byotasobola kusirikikako. Oba kitegeera. Naye kati engeri kyekiri nti ye ayogera nnyo ate abyogedde ensi ekolaki. Kati abamuwaga katulabe bwe bamuyamba. Okitegedde? Sina nze we namukonye ye wasubira nti we wamulumye kubanze samfulumizaako linnyalye mu kamwa. Era bwe yababa nga waliyo video ejanga egamba nti bad black namugambye nti kino eno wakiri eri aveyo akikole ki. Nzoga omuntu okukozesa guni n'agamba nti oba dole ebya ekyo kitegeeza ki? Yawasa kyogamba alina dole. Ate okutunda emyera. Emyera? Emyera gya bulijjo. Just nabade muntegeeza nti ffe tukyagula myera tugula akota. Era wenyini weyagudde n'atumya akabwake n'akatuma akira. Ajja butumya, ajja butuma amanya gaayagala. Ajja butulaga bonna. Ffe tetufuddeeyo. Manya omuntu bakuwaga wano eno ng'oli ki? Ng'oli mu bbanga. Okitegeera? Anti byonna jja. Anti kati essaawa zino tetukyali mu lutalo lwa kwogera. Tuli mu lutalo lwa bikola. Okitegeera? Nze namugambye. Alime. Acha cha ine songa ja konyeke yokuwase yavuddeko kusalimanywe eso. Damo gitanye bulungi niyo. Nsonge yokuwasa. Nebe mba na wasiza chikunyonyo. Ne kugama ntete gubanga ko muchi musango. Cho gama zakura musina kuwasa. Ninga wo wasiza. Hanangi. Anti mami nsonge yo nemba na wasiza. Akura mo wasiza. Sa wasiza. Rwacho lokuba mwala bikoti. He's a Muslim man. Yes. Nze kujja kulaliwa so mchalo w'okutaano. Awe tuli mugambira munnaffe. Kyali musiraamu oba wabuvuddemu. Nze munnange ffe waffe gye twakulira mamange yafumba ne bajja be anti ne ba step sisters baffe tuli bulungi nnyo tetulina na buzibu. Amagezi ganani agakuwa ngo sibe bad black atakwatwa ko mugwanga munyo nchali mu honeymoon era bo babawo kineta gisanzere South Africa nenzira siru talo kubanti ngena nenzira no tetutunulira echo gwo muntu bo vayo no yogere ebintu nga totunuddemu abalayi bavira muno okufa okitegeera so katwezo omuntu ngo yomba muino mwegeneza ayogere bigamo nge byolusago enkero omuntu aba amtusako obuzibu ne bagama nti awo okuba yabo yayogedde kino ne kino ne kiri mwe mwamu settings. Demo kogera kigambo na kimu kubanga ngena making a sure muteka ko obukwakulizo bungi nnyo mujja kukakasa emisango gye yayina gye yali yakola gyali gya kubba ssente okitegedde. Nze sinayo musango gwe nakola ki? Gwe nazza. Kaakati gwe omanyi omuntu okusiba mu kkomera nga ne landlord akubanja. Kati katulabe wajje tunakola ki? Essaawa zino ne bw'omukubira essimu aba mukkankana amanyi omugamba bino eno. Kati yeye embeera eba temukolera naddala ku muntu nga talina ssente ate ali mu ki? Ali mu bulamu obutali bulungi. Tumuwa waabidde. Yeno. Bagambe si ya polisi. Polisi si yeno. Stamp si yeno jabade bagala okulaba. Lati temugenze mbu isi kamwe. Kubanga oli yeshirika atenda mu. Zina nsonga siza gena mu gundi. Katumulinde tulabe je kigwera. Katulaga katulaba ani ayina amaanyi fena. Abantu ku social media bakubanye koti yo. Koti yo. Kitibu kye kirimu koti yo. Anti abantu bo balibeera awo ne baagala nti munnange omusajja yagula engoye ze za mitwalo za miliyoni abiri oba asatu nti munnange olw'okuba mumanyi alina kwambalamu omulundi gumwazzeeyo. Nze buli kye batula tukyambadde kyaffe tukirina tukigula kaashi tetweyazika. Njiggyeyo kubanga yabyafaayo. Njiggyeyo kubanga yaki? Kati katulabe gye kiggweera. Allahu ya'lam. Eba serious business. Ononya sympathy vote. Yaachi. Neda ba. Maze banga chinga siri mu camera. Maze banga chinga bankubira jawo kola interview eno neno nayo nga sigenda yo. Okitegeera? Yes. Kakati.
wandi badde wego bango bisanya teka munga da kutela mupini yao meka teka munga da teka mupini si... Atenze bali bulaka nze kugame nokumugobera bali semugobera ngaba manyi nti omuntu akusindikira akantu nokalaba okitegeera na so katulinde tulabe nze sigobagana naye era bino byendiko ya kanso kansembeyo kale kambo mugalanda wabo babadde amanyira bonna kamba chikirire era abantu banyi nyo bazze mu somo muyigirize mukole ki kitegeera anga tumaliza singa bali bulaka bayo na yagala muteseganye Situnulira nakulinda ngaze. Tuina kukiriziganyiza waneno. Ngena munonya wonna wali. Sigaye nakulinda police mukwata. Ogena mwekwata? Yes, ngena munonya. Kala kala.